twali Yelowoozako Yeka ebyokulumirwa abantu babivaako kyovula bwenze wano mu interview zino nga samba tetukola nnyo biri serious abantu be serious babiko abantu bali stressed sambali abantu baavu kaka nebo babuulira ebyamazi bati bane tulina kukola kino pe nebo bakaba ne tukole kino pe tebagala biraba n'olwekyo naye mutu yambe ensinga bwe banyize mufuke part of the solution mugaye nti bannange ekimala kimala katukyuse government tuzeeko endala kubanga ekimala kimala yegwe sigwe byotya mumukyasobola interview ziri muffe. We a generation that says enough is enough. Megwe zambali. Okimanyi tino oyogera netossa. Ogwe tossa. I'm scared. Scared of what? I'm scared of your future, your voice, and everything. What is the problem? My voice, what is the problem? Kubanga ekyo kyenkwagalako. Which one? Omanyi n'oyogera ebigambo byonna nga tolina ky'obuuse nga buli kimu omuntu akiwulidde naye nga tossizaamu olinga bayimbi naye nga gwe just ovugira mu bigambo. Nasana baafuna nnyo. Nasana municipality baafuna nnyo. We are there to amplify the municipality ennene. Ennyo. Olina eno side nga agenda egundi. Ebyalo 130. Neggo n'omalako. Luwero wetandikira luwero jetandikira eyo namba mpitayo Majije Namulonge eyo wanse eri Kiwenda eyo na wange kiri eriyo n'ekigogwe ekyo motoka gikyayo kira abantu amafuta eyo na wange byalo 100. My blazer. But Mukama ajja tuwa obuweereza Mukama bwakuwa obuweereza kakalulukako Mukama bwakuwa obuweereza n'ebikola layira oli mu parliament nga nkola ki nga tutudde awo nze PS wo PS abeera n'abano ba minister eyo yaba permanent secretary PS abeereri mu minister mane PA amma mundayika neera bandi PA nze ngana abantu oyingira nga nnina olugezigezi Flavia baleeta akajanja nga baga his busy ngamba kuba ekikono ozijekeza olugezigezi lwali lwa ebiseera bwe nali nga sinatandika kukola ku mpewo nga ngenze ku Dembe FM onoonya omulimu banaani yakolako olugezigezi lwesobola kwerabira erinnya nivudde mutone yayimba Mukama saba ontondera omuntu nawange bwomo saba ontondera omubeezi nga talaba olino yakolanga ezo programu z'ennyimba ezo